ate ffe twaki era ekyasinga omuluma si lwa abantu kujjaka ekyasinga naye era si kumuwaayiriza naye ekyasinga omuluma nti bajja taliiwo lwaki banninda ne ŋŋenda ebweru ne balyoka bajja lwaki tebajjanga wendi era bwe bagamba nti baali bakimye bino lwaki ate bagenda na genereeta nayo bakitundu kya muntu nga yafa ne bamuziika ebigendero byali birala balina ebigendero ebirala byoyinza obutamanya manye n'ebintu byali bingi nnyo mu nsi nga abantu bw'aba okuvaayo bw'atya abantu bajja mugirayo enjala abalala baagala kukwatamuuko bakunafuye bakukwatamuuko naye nga ani gwonkwatamu muganda wange so abamukwatamu nabo ng'obasaasira kubanga gye baakoma okwagala omukwatamu yeyongera maanyi baali baagala n'omuwaako ku butwa koje tujja kujjayo mu maaso wali mu saidi awo so investments ezasinganga omukyalo ne yazikwotangako kuba ye Kafeero kye yakola ye kye yafangako ekya ssente tekyalinga kikulu gyali oyo ekya ssente ngeye nga tatunulayo wangamba ne kali ak'okubeera nti abantu bamuguzanga poloti ng'oli amuguza mu bigambo n'asasula kasita omulagirira nti eri wano kati ng'ate ebyembi nga ye muntu eyali omwerabize nga so n'akubuuza nti kozi gwani nga takyakujjukira kati naawe yamuguza nga takyakujjukira awo yafiirirwa ennyo kitegeeza mpoloti mangi abantu ge baatunda katonda okujjako ng'aleese bantu nga beesigwa nnyo nga n'agamba bannange yangulako kati nga bw'olaba gundi bwe yajja n'ekyapa after 16 years aliwa bisirikirwa nga ensi yonna tewali yali akimanyi yamugambira mu ddwaliro nti kitwalo kiterese jjajja I know gwe bayita omufere oyo nze simanya anti tebula nagambye nti sandyagadde nnyo kuwa abantu budde aboogera eyo kituufu oli bwayogera nti gundi bisirikirwa yali muyaaye yali mubbi yakola kino omulekera endowooza ayagala nnyo ssente oyo saagala kumuwa relevance kojja tulabye financials oba economically mukulu yali yeeyisa atya tugenda mu bulamu buno obuli social kuba musically twamwogerako nnyo musically kwegamba taabirabe ebyo baneddayo olabe episodes nnyingi nga twogera ku ndongo tugendeko socially mu bulamu bwaffe obwa bulijjo kojja tulinamu kye tuyita eddiini mu bulamu bwaffe obujjo eddiini tesobola kubanga esukka okumpi naffe Kafeero yali atya gwe musemberedde ku byengeri eddiini engeri gye yalimu nga ye omuntu n'eddiini Katonda we oyo yali muyitirivu yali muyitirivu ng'amanye eddiini Kafeero yali amanye eddiini byankukunala ki ebyo bye yakolanga toyinza kugamba nti kino oba kyali kyankunala mu kumanya eddiini naye mu byo kye ŋŋamba yali yazaalibwa nga muki mukazi musajja mukatuliki yazaalibwa omusajja mukatuliki era yagala nnyo obukatuliki nga bwe bukyangalo nga teyatamidde ng'asaba musabi nnyo yes Kafeero talina luyimba lwe yali ayimba nga tayogedde Katonda nga kiba kizibu okuyimba ennyimba n'atayogera Katonda ng'eyitanga Mungu kyobula yatuuka n'okkuba ennyimba ez'amazuukira yayimba oluyimba lw'amazuukira lulungi nnyo buli muntu nakkiriza nti tojja lutambula lutya ddembe yayimbira yayimba nako nagamba nti oli abagambye nti nze ndi mwana wa Katonda gwe n'omugirayo nanka okube emiggo n'okuba ne wabaawo n'olulala lwe bagamba nti Yesu mwe yazuukirira ne bakumukomerera naki engeri gye bamukomereramu ne gye yazuukiramu luyimba lwa Easter Carol balunoonyeko ota ddembe byemwefutubaza baabyefutubaza dda nnyo byemwekulumbaza babyekulumbaza dda nnyo abalumanya oluyimba olulimu ebigambo bwe bityo naate nga si yobeeba nabakatinko yali satinkana ddiini naye nga mukatuliki nnyo Kafeero ye musajja nze okuva lwe natandika omulaba ng'alina sapuli mu bulago nga temuva mu bulago
kujja mu wazesiba naye ng'ekiro ate bayitako wajja kati nze ebyo ebyekiro si byenjogerako njogera obulamu bwe namubirabenera mu kuba nange ekiro natambulanga ne ŋŋenda ewange naye nga ye musajja era ekimu ku bintu ebyayonoona obulamu bwe kati nakyo kankikugambe ebyayonoona obulamu bwa Kafeero kubeera mu Katuliki kwagala Bukatuliki kujja tekyamunoona kitya anti kitaawe kubaava ne bakyankalana yamugamba asiramuke n'amugamba nze ndi mu Katoliki nzaliddwa mu Katoliki teyali musiraamu yali muki yali mu Katoliki n'afuna omukazi omukatuliki ndowooza nga alaba nti bw'atasiramuka omukazi amugambe nti teri kya Mikayiri nze okugenda naawe oba kuzaalamu mwana oba ki omala kusiramuka yagenda okumala nga bwona atunula ebbali kati booti booli eyo ogenda okuzza amaaso nga bamaze okuntayirira mbadde ndi wano ng'oli Wilberforce nga bamumaze ngagamba nti nkuwasa nti osiramuze nti namugamba nti kakati kyengenda okukola n'abaana bange ngenda basiramula bonna okukakasa nti nsiramuse n'abaana bange bonna n'agenda akigamba omuntu omukyamu awo agamba Kafeero nti munnange ate ekyo kyokka kyekyali kisobola okujja Kafeero mu mbeera mu kadde ako kennyini ng'oyogedde ku Bukatuliki oba kubukola kyoba ki nga waviirawo okumanya Kafeero yayagala Obukatuliki era nze bwe bantu omulundi bensoose okulaba abatarespektinga bintu bya Mukatuliki Kafeero okumanya yayagala Obukatuliki mu bintu bye yalinga akola ng'alina abantu bagamba ekintu kyange ekirisembayo bwe kiribanga nga waliwo ekigenda okukolebwa oba okukyusibwa ebiseera ebyo gundi yali tannafa Sepiriano Kizito Lwanga nga yamanye ebya Kafeero awo gwe yateeka ku bintu bye era kyakola bubi nnyo okuba nti kati yafa kati mugenzi yali amanyi buli kimu ekya Kafeero na bino byonna tebyandibaddewo singa omanyi ate Sepiriano Kizito Lwanga ate weewuunye yali muto wange yali muto wange teyandibiganyiza kubeerawo simanyi naye bwe bakwatagana wamma waliwo Bisirikiro yagenda n'ava ewa Kafeero neyesuulamu Jjulumaawo n'atambula n'ava ewa Kafeero n'ajja n'afuna akazigaawo ng'okkirira awaali Umeme ng'okkirira Kabuusu awaali Umeme awo yafuna akazigo Bisirikiro agambye ngenze sikanga Kafeero awo wenalabira wenyinza okugamba nti wenalabira ku Kafeero ng'akaaba atuma emiranga pero nga jja eba ssaawa mmeka ne bwamala ekiro ssaawa mmeka awo ng'avuga gondi ye najjaawo gondi patro ye najjaawo awaali ebiseera ebyo nga wasulawo Sekyewa naye yali asulaawo kyali Sekyewa omuvubuka bamuyitanga Kalimu Saava Nsubuga yayimba gundi yayimba Mabeete oyo Kalimu Saava Nsubuga nga basulaawo naye byembinga n'abaana ba Land Road ate basula ku mizigo egyo kati Kafeero yajjanga ekiro nga ajja buli lunaku naye nga buli okumanya Kafeero yali ayanywa naye bannange omwana Mungu amuwummuze mirembe tewali lwe yajja n'akonkona wa mukazi we nga buli lwajja akonkona walala naye Pawulo Katonda naye ng'ate sitayalinga agibeerako mu kunywa okwo yalina gundi yalina Simoni nga yamuvuga naye nga abajja wajja bw'omwaso ajja yeevugira oluusi emmotoka n'agitwala n'agireka ku mafuta toto y'emmanga
oba n'afuna wabali awagiriza awalinga kumema we yali etadde office n'ajja nga atambula naye bwe yajja bw'ati yagenda olumu yagenda okujja ebyo kati ate gundi yabinyumiza Kalimu saava kubanga bwe baali basolana kubanze nali sisulaawo mati mune ono ali wano tie kiki aze akonkonye walala ngenzo kulaba bali bagamba nti babbi ate kiro nnyo matumbi bagamba nti mubbi babbi bagenda ngenzo okufuluma nga bagamba nti babbi nga kubaagala okuba ngani oyo ayagala mulimu muli mukyala we kyala we asula omukati olwokuba ali akonkonye wa kyama bonga bali balowooza nti mubbi ogwo ne guggwa waliwo awalala lwe yajja bwe yajja naye nga buli lunaku weewuunya ajja n'abeera n'omuvubuka nga oyo gwengenda okugamba ye yalinga nga bisirikira gwatume wa Pawulo waba akoledde ku sho tyamuweereze sente muvubuka kati Pawulo yagenda okujja ng'omuvubuka ava mu nju yaani yabisirikirwa akutte ekikopo kumbe yali ava kukimayo mazzi ng'ava kyaya nga bona mugundi yali akozesa bintu bya bbeeyi ng'alina pakolete ebiseera ebyo ng'ava kufumba kyaya amufukidde mu kikopo afuluma afeero n'atabuka alowooza nti omusajja bisirikira alabadde n'omusajja muki kumbe era bisirikira kugenda mugamba nedda oyo omuvubuka omumanyi buli nnaku gw'otuma okundeetera ssente y'oyo lwakitegeera naye nga teyajjawo okwo n'akonkona natakonkona wakyamu nga buli lunaku lwajja akonkona wakyamu naye nga ate bwe yabadde anti tewali yajjawongawo nga mulamu oyo Pawulo kojja mu bulamu omuntu nga gwe obeerako n'abantu abakubuulirira omukulu temwagezaako mubuulira kengo kasussa nga ndabanga kaali kangi mikwano gyo mugamba owaayi kiki naye wano wasusseemukko awo nga tagambikako omugamba n'agamba nti nja kendeeza yakuvaako eza samungezi naye sikyanywa nnyo nanti ate nga ngenda okulyanga n'ebizibu byentuuse neŋŋamba anywemu neesonyiwe nti ngenda nembeerawo nga nsiriikiridde gye yalina neŋŋamba ngenda okuwulira nga waakiri njagala kuyiwa ku mwoyo ng'ayiwayo nongamba naye alinze waliwo we nabeerera omukambwe nakambuwalako n'atandika nga buli bwe tugenda ayagala nnyo bamugirira ekibumba otwabeerera ne Nabukenya baani abo otwayagaliranga Nabukenya kibumba nakati ezo greens nga bazisiika ne bibeerawo nga birina okubeerawo anti ng'abyagala naye n'omwoyo ng'alyako katono ogenda okulaba nga gundi yali muzibu mu bantu abazibunze be nali ndabyeko mu mbeera y'okulya okuva mabega nga tanatandika na kunywa nnyo bw'atyo afeero yali tayagala kulya teyali muli wa mmere nnyo so nga ate omwenge gwali gunyuma nnyo nga guliikirizibwa emmere okulya nakwo yali takumanyi ng'omuntu singa kafeero yali amanyi okulya yandigenza okuyimba nga tuuse ekiseera n'agejjulukuka n'ayitawo naye yali ng'omuntu mu butonde bwe teyali muli banze nga tanatandika kunywa nga muwaliriza naye wandiridde emmere naye nga ekikulu ng'ali sogundi nga yeeronda nnyo kye bayita pike ekyokubiri yali ekizibu kimu oluyonjoyonjo nakyo nze nakisuula oluvannyuma nga kikimugaana okulya era n'afuna awo waliwo mukyala wa mwannyina mukyala wa muganda we n'atandika okumukolera ki omufumbiranga ndabanga atandika okunatanga nti manyi mukazi oyo nno muyonjo mugamba nti muyonjo n'atandika okulya ate ne bwe yafuna bisirikirwa ate n'akola omanyi ate kino nakyo nkyogera ku nsi oyo mukazi bisirikirwa mumulaba oyo bisirikirwa mumulaba ku nsi y'omu ku bakazi abawala abasomyeko abakulidde mu kibuga abafumba n'okukkiriza nti ono omwana w'omukazi afumba okkuba ejjiiko
va kukuba ejjiyo okufumba kabibenga sibisiike kakibeki naye n'amanya bwe bafumba buli kimu bwe kirina okufumbibwa ku level esinga obukuba ennungi bisirikirwa so ye yamuwalirizangako okufunako okulya ng'amufumbira Pawulo mufumbira naye emmere yange olina ogirya ndiyinza okufumba ne sirya n'alya kuba yagifumbye kojeokonye ku kyobuyonjo wali biki bye yakolanga eno ogamba omukulu akisussizza leero okolaki ku buyonjo waliwo omuntu atuuka noga Pawulo yali muyonjo nti omuntu ku butamivu bwe yali aliko nga tolimusanga nga awunya mwenge bino bibagamba nti gundi awunya omwenge tolimusanga agamba nti engoye naye abantu abasinga obungi bwe banywanga babadde mulungi atya muki atandika okulaba nga n'ennyambala ekyuse naye Pawulo ng'atukula Pawulo yali atukula yali muyonjo nga ne bw'aba atamidde n'agangayira ng'era aba munyirivu ye muntu eyali nga tayinza kwerabira nti banaaba yes sirina lwe mujjukira ne bwe yamalanga ssaawa 8 gwa kiro empewo etya n'amala kyo kiro ssaawa mmeka nga n'okunywanywedde ng'alina okunaaba ng'akimanya alina okuba ng'anaabye gyonna gye tuba tusuze ekyo kye nali manyi ng'atukula yatukula omanya abantu abamu balabira ku ngoye zaabwe n'olaba ebitogi n'olaba enkwawo yali mwana muto bwe namufunira naye nga esaati ye tebamunkwata nga esaati ze yali ayambala zaali waliwo esaati zabangamu ekikuubo ekyasalanga wano bwekiti ze yali ayina nga njeru naye nga ate zirimu nga zikyusa colors ebikuubo ebisalamu naye nga enkwawa kulabira omuvubuka omulungi omuvubuka omuyonjo n'okuba nti yali tannatandika kwekuba ebyo perfume naki naye nga talina lusu kikulu nnyo ekyo so nga bw'omuliraano oba oliraanye muvubuka omuyonjo naye olunaku lwe yava mu kyalo era gundi anti awo byo byebimu ku byeturecognizinga n'okumanya nti awo ajja kusoboka oba ki naye nga omulaba bulabi bye yali ayambadde endabika gye yali ayalabika omanyi kwolabira yalina sapuli ye ng'emulimbulago naye ng'ekulaga nti nnyonjo kitegeeza nti wadde temuvaamu ng'agiyonja oyo abaana aba yandibadde ekutte eba erina akantu kekutte yali muyonjo ekisusse era ate nyinza okugamba nti oba kyekyalemesa Pawulo okuba n'omukazi awaka ku buyonjo bwamulemesa okubeera awaka ndowooza n'omukazi kugamba nga yeeronda nnyo yali muyonjo nnyo ekisusse ate kyatuyamba nti n'abaana abasinga ne bayonjo wala lwekyo abajja mu gurupu ate nga mukama wo muyonjo muzibu kyawaliriza gwe lowoozaamu oli okuba n'omuntu nga wakosi naye ng'omuwala yali akola ku ngoye za gundi nebukubiramu akantu nga kawuka kaguddeko kati ne kateekawo akantu ng'olwo luddibwamu n'akalaba ng'oluddamu n'oluzza mu dry oyo ng'ali ku costume yaliwo oyo baamuyitanga Ttatu mugenzi bambi yafa yayita yimba yali ayimba era yajja kuyimba naye n'asalawo addira eddala ku ngoye z'omukulu nga ne bw'aba tayimbye asasulwa bulungi department ya ngoye kuyonja ngoye nga muyonjo who made the selections for what nti njagala kati ono ojja munyumira era yagamba nti ojja kwambala luno bw'onaaba oyimba oluyimba gundi kojja ngamba n'oddupa oddugula era nga y'omu agenda n'agula oba ekyogula kyengoye ng'agenda azeegulira kafiri azeeguliranga n'oyo bisirikira yatuuka ekiseera nga yamugulira ng'asalawo nti gwe n'agamba kano akasuuti you need this omukulu kajja mukolera kano akakoofiira enkufiira ndi bwana okumanya ndi nkufiira kati otandika okulaba ebika ebirungi ebyenkufiira zibeerayo yes ogenda n'otuuka ku mafolooma n'okebera anti tomanyi kye bayita folooma folooma lyerita kojja kati bw'eba dduuka ng'etunda nkufiira ezo seppeewo ebyo ebintu kuba bazitadde kwe bitudde eribe folooma ne bateekako ebyenjawulo ge mafolooma
nogamba kati eri foroma kajje kubweti nolabe eri kutudde bulungi ku foroma eryo kitegeeza ku mutwe ejja kunyuma nti twagalanga bweti era kyawaliriza n'abayimbi abalala bonna kati era nga bwolaba olwaleero kati ndaba Walukagga anyumira nnyo enkofiira tegeeza alinamuko kantu keyagala Walukagga was inspired by Paulo Job Kafeero Walukagga buli kyolaba akola kyonna era n'obuyonjo byonna yabijja Kafeero yayonjowala nga yeegombesa kati yo ye muntu mento omulungi era ate kyenayagala waliwo omwana oyo Walukagga oyo Walukagga teyeerabira tasobola kubanga ayogera natagamba nti nze munnange Kafeero yeyankola bwati ne bwati yasooka ne mukolera awaka wadde awaka wayaga awaka waagiramu waliwo ekiseera watuukira ne bamukola ki ne bamulema ye nga era naava najja n'apangisa Walukagga naavaayo n'apangisa wano nga oba bwayise omumanyi bwayise Nakamiro oba omanyi kati ffe Nakamiro mu zooni ya Nakamiro n'apangisa awo nga wabeera naye nga Kafeero ajja n'abeerawo mukazi gwe kaagode oyo okumanya yamwagala Kafeero yayagala Walukagga ng'oyinza okulowooza ndi muganda we olwokuba yakaleeta kaana ate ne Kafeero naye afunye gwaleeta olwo kyova olaba kati gundi bwajja ne Bamamuli Katumba Walukagga yajja n'asinkana Bamamuli kati ate awuka gundi anoonya obulamu ayiiya obulamu aliwa Walukagga wagwira Kafeero mu studio wakasiwukira nze nalaba muntu gwe batadde ku pick up mabega bamuvuga omukulu yavuga nga pick up olwo alina pick up so wakusaagirako tulayo tugende gwe muto kati nga Kafeero ku myaka bwe yali afaanana n'obumpi naye nga naye afunye n'obuto naye afunye gwayita omuto muto tulayo tugende nga Walukagga kawulira bitya nga kawulize nnyo gayo yali disciplined by the way no Walukagga ndowooza y'omu ku bavubuka abaali mu myaka egyo abaali basinga okuba disciplined nnyo n'oyo omwana n'oyo Abudumulaasi se nabwo era bwajja buto bwali bubiri okujja ewaffe ku dduuka ewaffe nabwo bwali buto naye nga bwalina empisa ate ko ne kaaganja nnyo gundi yakaagala nnyo mukama waffe n'akaagala nnyo mwami Kasajja n'akaagala nnyo kuba ayinamu ekyenkizo kye yamulabamu naye ne Walukagga yali mugezi nnyo kamala okukwata omwana mukwano mutuuseewo tugenda kumaliza kuba tuli mu ssaawa endowooza emmoze nina engeri gyengisibyemu so omuntu yenna ali mu kugoberera emikutu gyaffe gino kuliko Jack Gatto exclusive wamu ne Focus. Thank you so much wenye okubeera ng'okikola. Mbebaza lwa nsonga sina kira kiyinza bakoleko bebaza nti mwebale tuwagira mwebale kutulaba. Sole zino nabagambye nti omuntu gosobola ozijjako ye kojja lwa nsonga memory ye erinamu akenkizo ku bantu abalala. Oyinza nosanga eyali ennyo oba muganda oba kinga erina yatamanyi bingi nnyo ku mugenzi Kafeero kojja nga tumaliriza. Obulamu bw'omukulu ono tuli bulabako mu perspectives oba engeri gye yali alabamu ebintu by'ebyenjawulo. Omuntu yenna kojjalo kyongera kyotera okunkubiriza kyeta time keeping or time management. Time management ye yali etya tunga tumbawumba yani eya Kafeero yalina ekizibu kye nga obudde abumanyi nnyo ate nga abwagala nnyo kubanga bwe yali nga afuniramu ssente nga tayagala kuwonoona budde bwe kitegeera nga omugamba tusinkane essaawa 3 ate twatandika nga tewali masimu waali tewali masimu by then nga bwe twawukana leero enkya saa 5 ngira zigenda okuwera 5 nga azze omugenzi oba yakoppanze tomanyi budde tomanyi lwambye budde nkugambye bujja no saanya asose nkwegayiridde olwaleero lukate lwakuba nze ate omanyi lwaki era nkeereyo omanyi ensonga so time management was very good waliwo obuntu obutonotono abantu bwe babuusa amaaso kojja nga bwe bayita discipline oba
empisa ez'obuntu nti kojja oba omusisinkanye akubuuzaako era na kano mukayita mutya kano okussaamu ekitiibwa Kafeero yali atya mweyengeri nga buli muntu gw'aba ayogera naye kyekitiibwa kyamuwa. Bw'aba ayogera na mwana muto era ayogera na mwana muto, bw'aba ayogera na muntu mukulu era akuwa ekitiibwa kya muntu mukulu, nga kyonna ky'aba akola aba ayogera na muntu oyo. Ekitiibwa ekimukola ki? Ekimugwanira. Kisaanira omuntu oyo nga kyamuwa. Era mu byonna kyenyinza okugamba nti Kafeero abantu baamulemu mutegeera kubanga nga bw'ayogera n'omusajja nga mukadde nnyo ng'olowooza nti Kafeero wa mirembe gya musajja oyo bw'ayogera naye. Bw'ayogera n'obwana obuto ennyo nga omusanze kyamutisse ng'ayogera na bwana ng'atambula ne gurupu y'obwana obuto ng'abwagala nnyo ng'atambula n'obwana obuyaaye obwo butatambulanga ng'obwana bw'okudna kifo settlement awo butugoberera. Waka twabanga tugenda mu kanankani bali nga tubusanga ku gate mu kisaawe kyabwo nga buzannyawo ne butugoberera paka lwe twayingiranga mu ka studio mwe twabanga tugenda ng'abwagala okukamala nga bw'atuuka mu bana abayaayiyayi nga nabo abaagala nnyo. Kati yalina engeri ze nga omuntu gw'asanze gw'ayogera naye gw'anyumya naye mu kitiibwa n'embeera. Kojja teyali mu kwegulumiza manyi baserebu akoze kulinnya otuka n'omubo tewali wayinza kugamba mu Uganda Kafeero yaneeyagalirako lwe yali egiini naye ng'omusanga buli kasena. Yes. Kasimaili. Yali enkola ye. Kasimaili kati kavaako. Kojja abantu nkakasa nti nno at least bongedde okumanyaako ku by'omwami Kafeero era waliwo kojjero nja kusaba show yafeddako kweno eddirira eno ey'olwaleero tujja kwogerako ku the bad and the good memories of Paul Kafeero. Tumusengeke obuufu obwo tulabe engeri kijja kojja nga kano kumaliza kalinga ka by the way akatalekeka kojja munywanyiwo enkuza y'enviiri n'emirevu embeera zonna mwito mwali mu myaka gyammwe lwaki tebamugambangako nti mukulu enviiri nyingi enviiri zinyitiridde anti ebiseera bwaliwo kyo bayitanga backbush yali stayiro backbush nga kati gwoyinza okugamba oli nti lwaki osala akawalaata kati oba lwaki osala ekigooli n'osala muno bwoti kuba kati abantu bwe basala enviiri oba lwaki waliwo n'omulembe obadde ng'abantu bamwako enviiri ne bazimalako. Kati olunaku olwaleero wetwogerera wano wetukoledde programu eno Uganda yonna abantu batandise ne mu nsi yonna bakusa omulevu ne bagusaakaatira kati muno bwe very true. Naye luli ate baali najja nasala akapata kati ate waliwo n'enkola endala era eyajja nga babadde nga omuntu asala akalevu n'alekawo kaawa ne wansi n'akatintinga white kati buli mulimbe gubaako n'ebyago. Eno yali fashion yebwe yali yenkola buli muntu anti alina identity ye. Tolaba kakati abaagala bonna okukola nga ye era baleka akalevu nga bwe kaali akaka ne kasongola yatuuka butuusi nga anyumirwa nnyo yabanga anywera nga akagira bwati kati ne kabeerera ne kasongolera ddala. Okay. So enviiri waggulu mbadde manyi nti backbush yali agirina yagikola kuba engeri yaliwo era nga bw'aba ayambala enkufiira agibeerako gundi eno neesigala nga enkufiira. Waliwo eno omuvubuka yamwagala ennyo omuvubuka oyo yalina yakuba bidongo yalinga kamwoki eyo era nga naye agirira ddala gundi nga bweti design bweti. Kale banna emboozi tebankadde nga Jimmy yakola ki yagikaddiiza nga Jimmy yagikaddiiza otherwise abanyumirwa emboozi za kojja kata exclusive mwe banyo kwa mtuwagira bali ku focus mu kola kyamaanyi nnyo newankubadde nga tetuyinza kusima byonna bimalayo oluusi mutusaasira naye nga oba olina kyoyagala kyetakonyeeko nsaba genda mu comment section koonako oba gwe tubuulire kikyoyagala okujjukira oba okumanya ku Paul Kafeero ne mu nsi yonna eno Uganda ebyafaayo byonna eno tuyina terabyte meka 2.5 tuna kye tujja gikola tusobola okunyumya emboozi mpaka gwonyina kyoyagala oyina oyagala okumanya kyoyagala omanya. Nsaba genda mu comment section nsumirako omukulu gwe bayita Mungi
yazze mu inbox nangamba akantu kwatukoledde bwakojja kakulu nakaluwa ensengeka ya program y'obulijjo njaga yangambye eyensengeka bujje ninze kuba njagala nnyo flow yo nga mutambula kimu ku kimu mututemedde kasufeero bulungi nnyo era nangamba nti ayagala nnyo program zimunyumira nnyo munugi yonna gy'oli tukulamusizaako nentumira nnyo ku mwami Dungu Rogers ne waliwo n'omwana omuvubuka bamuyita maamaani linnya lye ndyerabidde bamuyita Dijani ali DJ Jemo ali mu America abo batwagala okukamala DJ Jemo kusiima nnyo ebintu byonna byokola balabira ddala kale tetuyinza kuba nga tusukka wano wadde mulayi mulungi okuva gye twatandikidde mpaka wano ayalaba episode zire zasooka okola kyamaanyi nnyo agenda okubeera nga maybe oyina kyoyagala okumanya comment section keeramule nze adde Wilberforce kumwe muyanja mbadde ne kojja naye nga mba mulyaza maanyi obutakona ku sponsors baffe okuli Bicycle Kick bakugamba nti beeyune bakolere bulungi nnyo embeera z'okutereeza amaka ekisenge kifuga ebitundu 8 ku 10 okubeerawo kw'amaka ekisenge buli otakitereeza beebo abantu abasanga nga omusajja atuuka okuweebuulwa omukyala n'abaana because watereeza nsonga za kisenge so funa ka Bicycle Kick obeere nga naawe otereeza embeera z'obulamu bwo enabazisimu kwezi ku screen okwo kojja abakukolako bulungi mu nsi yonna mu ggwanga lina wooli abakukolako so nga ne bannaffe aba focus event services bagamba nti beeyune bategekera omukolo gwo obeere ofune omukolo guli gwennyini gwe bayita matalahaba era obeere ng'ofuna services enjawulo ne ba focus graphics and branding kojja bakugamba nti bawe business yo bagibranding ayagala business card ayagala stickers byonna byoyagala okubeera ng'ofuna banoonyeeko bakolera ekyo otherwise tetuyinza kuba ntusukka wano tusingane mu program zijja mu maaso eyo for now bye bye